Omuloodi Erias Lukwago nga yeegattiddwako minisita wa Kampala Beth Olive Namisango Kamya ne bammeeya okuva mu division z'omu Kampala ez'enjawulo balabiseeko eri akakiiko ka Parliament akavunaanyizibwa ku nsonga za pulezidenti okusobola okunyonnyola ku nsonga ez'enjawulo mu kitongole kya Kampala Capital City Authority. Obutafaananikako n'omulundi ogwasembayo, abakungu okulabikako mu kakiiko kano kuluno banjudde alipoota emu nga tewali kubagana mpawa nga we gwali olwasooka. Ensonga enkulu ezoogeddwako kwe kuli ez'obutale bw'omu Kampala, abatembeeyi banneekolera gyange ku nguudo z'omu Kampala, aba bodaboda n'aba takisi ku ngeri gye bakwasaamu emirimu mu kibuga. Era wano Erias Lukwago wagambidde akakiiko kano nti ensimbi ezikwasaganya emirimu mu Kampala Capital City Authority tezimala kubanga ezisinga ziva ku misolo gye basolooza okuva mu butale ku basuubuzi ab'enjawulo ne kasasiro akunganyizibwa mu kibuga nga gavumenti tebawa nsimbi ng'era omusolo gwe bakunganya kumpi 7 ku buli 10 zidda mu gavumenti. 4% gye twetaaga emisolo giyitiridde mu kibuga. Trade license nyingi. Gavumenti ya wakati etwala omusolo mungi. Income tax, etwala VAT, etwala biki. Katife tugamba nti ensimbi ez'emisolo gye ne giri direct zikendezebwe. Zine simbi empitirivu basi ebitundu 7 ku buli 10 eby'ensimbi ezigenda mu ggwanika lya wakati ziva mu Kampala. Gavumenti eya wakati ng'ekolagana ne Parliament balete 4% eya budget yonna ejje ekola emirimu mu kibuga tukendeze emisolo. Lukwago nga yeegattiddwako ne bammeeya banne basabye akakiiko katongoze amakubo ag'enjawulo abatembeeyi kwe banaakoleranga emirimu gyabwe anti abakozi ba KCCA basusizza okubakwasa amaanyi. Bano basabye Parliament eyise akatale k'olweggulo ke bayise Evening Market nabo basobole okufuna ekigulya amagala eddiba ng'ensonga z'obutale naddala kawo safi wandegeya n'obulala bwe zigonjoolwa. Ekyaba vendors fete tujja kukwagira kintu kyakozesa lyanyi era ekyo nakinyonyola mu police statement yange nga ndayizibwa n'okutuusa kati wenyimiridde sesetuka. Ekintu kyokukozesa eryanyi okusindikiriza abantu bano siye solution. Abantu tebalina mirimu abawera nga 8 ku buli 10 abali mu kibuga Kampala tusobola kugamba nti obasindikiriza. Kyetuteekeddwa okukola era ffe kyetupushingako era kyenneeyama ne mu kampeeni wonna nti tufuneyo enguudo zetugazeetinga nti basobola okukolerako mu Evening Market sine mbiseera ebikanyiziddwako. Ye minisita wa Kampala Beth Olive Namisango Kamya akikkatiriza nti abatembeeyi tebalina kubeera ku nguudo kubanga banyigiriza abamaduuka KCCA ebejjako emisolo ng'ate batunda ebintu bye bimu. Eky'abatembeeyi tujja kubasaba ku lw'obulungi bw'ekibuga bave ku nguudo badde mu butale. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.